Okay, agamba naffe aba Artist TV Entertainment ate bakuletera akalala, era nga bannaffe aba Through Line Films nabo begasobola okuleka ne bakutuusako. Twolekedde The Abducted 2020, bagamba Imaginating Pictures. Tukyatandika butandisi. Mu kaseera kano waliwo agezaako soma coordinates z'ekifo ekimu bannaffe gye baali boolekera erudda mu nsi za Buwalabu. Balina extraction mu kaseera ako, kuba okubaako package gye baali balina okulabika gye baggusa. Ye ttiimu ey'abakomanda ennonde. Tell you, Smith. Kanigambagamba Smith Storage. I never thought I'd hear myself say to you. Yamugamba naye simanyi nti kino nina asobola okulabika nyiga baabo nkento bawe enseko kyava gyekifaananyi. Amugamba kino nali simanyi nina asobola okigamba. Father. Kanigamba ogenda kuba godfather. Ebiseera bisinga boogera ku godfather, eyandibadde nga taata owokubiri ku mutwe yina abazaaliddwa. Kale nno mukwano gwo bw'aba alina omwana nagani gwe godfather we, Oh, I got kitegeeza oba ogenda muyimiriramu oba mu batisimu oba mu akatisimu awo. All right. Mu baganda baffe mu ddiini eri endala, kwegaya yaba akuzaala mu batisimu. Katonda watu. Bullshit. Ye Smith Kadugala. Tutandika butandisi. Yasanyuka nnyo. Oluusi amawanga abantu gabalemesa okuleka nti bafuula mikwano gyabwe ab'oku lusegere olw'okuba baawula amawanga. Kati mu mbeera eno nga bagenda basalwako bomu yakuba ne gye bwatula engoma za munnaffe Smith oba eardrums zabisse. Okutulika kwa bomu kumuleetedde amatu okwabika, katakyawulira. Kwegamba yatulikira kumpi naye gakyawuuma gali matwale abawalabu mutu nesooka ekaaba. Extraction package gye baali balina okugusa oba okunona babategedde mu kkubo. Mwanabu akuba emundu nga yesimbye nga gyali ono akyalaajana. Bangi baali balumiziddwa omusi ekintu ekyangu. Mundu nesooka eseka. Ono amagulu gasanyaladde, takyagawulira. Mundu etokota, mundu yatokota. Mwarabu atabuse naye bamutabukidde lala musaaga. Smith akyamanyi bigenda maaso, ala abantu kwetawula ne bayita ow'ekikompola. Abalawalabu balina ow'ekikompola, sajja n'ateekamu ekizuka. Ono ogenda okwetegereza tewali ddagala ddala okugjako emisinde. Nve, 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 vaayo. Yava jjajjawo Smith era kyabitegeera. Mundu yataama sajja nabongera olukopa olulala oli naagwa muli. Katonda atulunaga tugende nga bagamba naffe aba Imaginating Pictures, Sharlikin Production. Tukyatandika butandisi nga bagamba omulangira we Bagdasariyani yenanyini firimu eno. Tutandika Abducted. Abducted ziriwo nyingi, naye eno ey'enjawulo gye tulina ey'omwaka guno, tukyali ku ntandikwa yaayo. Make money, you gonna make a living. But Kakano mu kaseera kano agamba ni bulamu si bwangu. Omuntu yenna ateekeddwa okuba nga anoonya mulimu ogumuwa akasente asobole okuba nga yanguya embeera. Road, Kino nno kiddirira oluvannyuma lw'emyaka mirambirira bannaffe ku mulimu gwe basembayo kukola I didn't mu Buwalabu. the hell's going on the first. Katonda watu, ono ali ku ssimu ne muwala we. How's it going? Bigenda bitya? Uncle Todd and I are here with Mom. Kakano agamba ye ne kojja baali bazze okukyalira maama we bamuziika. No. Ebiseera ebisinga ekitwala abalamu we baziika omugenzi kuba kumusabira n'okumujjukira, kuba kikakasibwa nti omuntu yenna eyakufaako gyokoma okumujjukira n'okumulowoozaako omusabirako kimuleetera okuba nga ali kumpi nnyo naawe, abanga atafanga newankubadde ekifaananyi kye kiba tisiriiwo. When are you coming back? Kati kamubuuza akomawo ddi. Agamba nzija, suubiza. Finish some work here. Nina emirimu gye mmaliriza nembwangu, nja kuba nkomawo. Back. Ye taata. Getting a bigger place. Mu kaseera kano bannaffe amagye baagafuluma kubanga baafuna obuvunaanyizibwa obulala. Manyi buli obeera ng'olina omulimu gw'okola nga toyina bw'olabirira, ekintu ekyo ate kikuleetera okwawukana n'omulimu gwo, naddala ab'amagye balwa okulaba famire zaabwe. Uncle Ross is here, going to go say hi. Amugamba ne Uncle Ross ali wano, tereka najja kwagala okubuuzaako. Love you too, Dad. Uncle Louis wuuno, kojja Louis waatabeera mutaka, akaana ke kabeera Fast. ne mikwano gye kubanga maama naye yafa. Abeebaza nnyo. After this contract gig, I'll be in a much better place. There's really no reason for you to do this trucking. But I really think this Kale nno omulimu guno ogw'abavuzi b'ebimotoka mutaka gumutwalira ddala wala nnyo. you and Ross Emirimu egyo egy'abavuzi b'ebimotoka ebyo bi truck, onagamba tamanyi oluusi emirimu gy'esafaari egyo gireetera ddala abantu okuba ne baawukana ne famire zaabwe ne babawala nnyo nazo ku mutima I gotta go. ne ku mwoyo. Yamugamba nteekeddwa okugenda, situgenda kumala budde bungi nga batunyumya ku kino, naye muninde wenkomerawo ebintu bijja kuba bitereera. Kono ni kale nekyo olina okukola kwe kwegendereza. Yayitawo yagala olabe nange tukyali ku nyanjula yaako kano kebayise Abducted 2020, nate nga lijja okuva mu Emis Productions. Nange tusobola kuba naffe aba Triple Overseas Agency bafunidde bannayuganda bayitirivu nnyo emirimu mu nsi ez'ebweru. Ofisi yaabwe esangwa wadde eri Lukuli Naŋŋanda stage. Wejja okulekani obasanga aba Triple Overseas Agency. Mu kaseera kano munaffe ng'atuuse ku destination ye, oluusi abasinga bw'obanga kago gy'atwala gitwala wala, bakola kye bayise stop over, kwe kuba ne basulako mu woteeri okuwummulako, ate nkya ne babukeereza enkokola okuba ni emirimu balina ogikwasaganya. Yasalawo akyuse n'endabika empya kubanga yalabika nnyo bw'ati ng'ali mu magye n'enviiri empanvu aziggyeko. Kyokka lwatusemberedde okulabika ntuyingira omwaka omupya, so nno munnaffe gye yali agenda maaso n'emirimu, naye nga mikwano gye gye yali yalekera obuvunanyizibwa okulayirira muwala we, ate baali bakuŋŋaanyeemu bacelebratinga okuyingira omwaka omupya. Kano ke kawala ke kaali katudde wali, ebyokunywa ne bikaaba. Kakano kalina tablet gye kayagalanga ennyo, kaliko emizannyo gye kaagala okulaba. Baye jangu, seera bisinga mu budde ng'obwo kiba si kirungi omwana okusigala okuba ni akyatunula. Bamwagala nnyo ng'owaabwe gwe bazaala. It's supposed to be kissing. Kani nga kabuuza, naye mwe mulina okuba nimunywegera. Ah, there Kononi bwe tuti. real people. Kakyagala nnyo kiraba. Tugende si si yes. Kakani okudda eno waliwo eyatamidde edda ye Smith. Jjukira bambi yali godfather wakato, naye ennaku zino obulamu bwamutabukako dda n'entunula yali awo tategerekeka bulungi, kyava akalengera. Happy New Year. Happy New Year. Nako kamwagaliza omwaka omupya. No, you were here. Just got here. Laba. Almost have Musajja ate olulimi luzito wakabula katabeere kasiru. I'm Era n'ebigambo ebimu tabiwulira bulungi oluvannyuma bomu eyakuba nga bali eri mu batalibaani. Namugamba n'akalabo kenkuleetedde. Steve. Omukwano mungi gwe bakalaga, byonna bikolwa byagezaako mwerabiza taata ni waba taliiwo aleme kujjula. Man, I Kubanga ebiseera ebisinga ebireeta omwana okubeera ng'ali lonely kimuleetera okwejjusa lwaki yajja ku nsi oba lwaki bakadde be baamulekawo. Hey, wait, hold on. Kubanga Favor in going to the kitchen there and play with those kids. I, wandibadde ogenda mufumbiro eri waliwo obwana obulala n'ozannya nabwo. Okay. Nja kwogerako ne Uncle Smith katono. Manya nkwagala, kamwagala nako ono kyava asituka. That for her every time you see her. Lwaki buli kaseera ogera ne buli wenkulabira? What that supposed to Ekyo kitegeeza ki? Just talking to my God. Nina okwogera n'omwana nga bwe njagalira. Niece, and this is my house. Eno ennyumba yange, omwana nze mukuuma. Aba ekiki? Heck is going on here? Kiki ekiriwo? Smith was just leaving. Ono amusanze agenda mbw atamidde nnyo entamire etalina kwogera na mwana. Kaakano bano bamuboola, njagala olabe, era tebamwagala nnyo asemberere mwana, ate akaana kaleka kamumatira nnyo. Kati engeri ono gyamugobyemu, munne kyamuyisisa bubi. Nothing. Yamugamba, naye totwala bigambo by'oli. Your husband doesn't want this guy in his house. Huh? I'm out. Yamugamba, bwe mbanga si yanindiriziddwa mu nju eno, kanfulume. Thanks for hospitality. Yamugamba, weebale nnyo Happy New Year. obulabirizi bwompadde, wabula nkwagaliza omwaka omupya. Gasiya musajja ati bamuvuluze, kubanga mikwano gyakyali waabwe gyonna babanga nga famire emu. Kale nno bw'olagaani abamu baagalwa bulala, abalala tebabaagala nnyo, oba oleese okwawulayawula. Musajja atu yafuluma, kyokka oluvannyuma ennyo party ng'eggaddwawo, bangi baali bakyatunda n'omuto wuuyo ono kyava ajja. Madirisa no si masibe, empewo esigala eyingira. Olwo omwami Louis alina ka ofiisi ewaka, yajja abeeko fayiro zagezaako okwekkaanya. Yali akola mu law firm emu. Antony mulamba munamateeka, naye buli watunula bw'ati ate alina byafuna ebimweraliikiriza, kyava atunulako ebweru, alinga eyeekengedde. Oluvannyuma lw'okutunula kompyuta ye, alina ebimweraliikiriza. Katonda watu! Gross candy and candy. Bano baabano enda nno okwetegereza, waliwo awenjula ono ogenda okwetegereza musabulirawo akaana ne bakakwata, akaana bakakutte. Bwe bakwata omwana, tudde ku kadayina akamu. Naku zino woteeri zikola mpola. Heh. Waliwo yali amaliriza ekyeggulo. Check, detective. Thanks. Yamulaga oba ekintu kimutambulidde bulungi, kyava amuwa kwasasulira bill ye. See you tomorrow, Shirley. N'akulaba enkya, Jerry. Ono yali musirika detective, agenda otuuka mu motoka yakwate kuba okuva wano, waliwo essimu eyamukubirwa. Block off all streets in a 1 mile radius. Mu kaseera kano waliwo Onion route. case yali emaze okulekani eyingira, wabaddewo abalumbaganyi mu maka agamu ne baleka nga liwo abalumiziddwa, era we twogerera waliwo omuto ataliiwo. Yavuga butereevu oba bukubirire n'asooka ajja mu kifo kino, asooke abe ng'agoberera ensonga emukubisiza essimu okumutegeeza industry yalimaze ga muluka guno. Masked man's beating's blood. It's a fucking mess. Abamu bakubiddwa bubi, musaayi gubafulumye mu nnyindo, waliwo n'omusaayi ogulengeddwa, wabula nga siguvudde mu bali abakubiddwa. Twali tugezaako gukolako follow-up, kyava jja. Finney. Tank. Okay. Follow me up the Ono Detective Feni. Watch your step. Yamugangoberera beeko byenkulaba oba byenkulaga, bamwegendereza tobaako byolinnyamu ebinaaviirako obukubuzaabuza mu kunoonyereza kuno. She's missing. Waliwo omuto abeera wano ataliiwo. Later. Maka ga Louis Bedroom. Atony be bamu ku bakubiddwa obubi ennyo. Then they came in here. Kirabika abakoze emitanda bayingiridde wano. They taken the couple over to St. Joseph's around 15 minutes ago. One of them's in critical condition. That's Engeri gye bakubiddwamu, embeera si nnungi, batwaliddwa ne babaadmittinga mu ddwaliro mu St Jefferson. Omu ku ba ali mu mbeera mbi, critical condition. statements from the neighbors. Kaano bagezaako kwetegereza enzigi abagwagwa ku bayingiridde bafune engalo oba fingerprints. Bano bagamba, musooke mujje, waliwo ate ekirala kye mulina okwekkaanya. Bano bagaye waliwo ekirala kye balina okwekkaanya. Kakano omusaayi gwazze guno gugenda gukulukuta ze trails ze balaba. Njagala olabe omusaayi guli ogwagenze nga guva mu compound eno gye gwayise, erudda aliwo emiti oba tree line, waliwo agenze akwatakwata buli wamu. Multiple suspects fleeing on foot. It's been on the run for about 30 minutes. I need a hard target search started. Kakano bagamba beetaaga kye bayisa hard target search team, erina okulabika nga yeetooloola, kubanga embeera endala katusse mu dakiika 30 emabega. Kitegeeza ki? Nti kitegeeza abakoze obulumbaganyi buno si bannabuuka mayiro 5. Kati balina okuzingako omuluka guno 5 miles radius, bagezeeko okunoonyereza, kuba nekirabika omu ku ba ateekeddwa okuba nga alina ekiwundu, musaayi gugenze gutonnya. Njagala olabe, tuladde erudda, waliwo loode yali atuuka. You done in here? Yeah, just Musajja atuwuuno. well, you're good for the night. How you doing? Bakyageza okuleka ne bakwasaganya embeera. Your boss man's been trying to get a hold of you, man. Some kind What? of emergency with your brother-in-law. Waliwo obuzibu obutuuse ku baganda bo. Call him on the way. What's up, Scott? I can take you to the airport right now if you want. Bamugasobola omutwalako ku airport bw'aba ayagala, kubanga entambula yokka eyinza omwangu etuukika ya nnyonyi, bali wala. Era ono yamugamba asobola omukavalingako byabadde alina okuleka ndi akola, oli ajja bimaliriza, kuba ekintu ekikwatagana ku family ye first priority. And keep that 24-hour Kakano bajja con- gye baadimitingide ku St Jefferson, gye batuta abalwadde abali obubi. Omu yazirise, omulala yuno. Feeling better, Mr. Meister? Olula bulungi, Mr Methason? Can you tell the nurse to come unplug me from? Mugambe nurse ajja nzijeko bino. That's a good idea. Si kirowoozo kirungi? In the other room. You should rest right now. Olina okuba nga owumuddemu. I also have Munna ali mu mbeera mbi for eri. you while all this is still fresh to you. Oyinza okubaako kyotunyonyolako ku byabaddewo? So, is someone looking for my niece? We are. Waliwo anoonya ku niece wange ye. Make any sort of demands? Omuntu ono yawambe yakoze okubanja kunoba. It was very quick. He Ebintu byatuusewo bubi. point. He grabbed her. Yankubiddewo n'akwata omuto. That you could think of that would want to do harm. Olina omuntu yena goyinza olowooza akayinza oba nageza okutuusaako kino? No, I, Nedda, sirina balabe. no one that I know of. Sirina n'omu gwe nyinza kumanya. Recent confrontations with anyone? Muyinamu ekaana n'omuntu yenna? We know our family or friends from Ross's work. I Simanyi. of Si ku side ya famire yaffe oba gyaniba emikwano egya Ross gyakolera ku mulimu. What happened? Where's Eden? Ki ekiriwo? Eden aliwa? Detective Finney. Nze Detective Finney. I'm leading the investigation. Nze nkulembedde okunoonyereza kuno. Ross is in a coma down the hall. Ross ali mu coma side eri. Someone came in the house. Waliwo yalumbye ewaka. Mr. Hunt, there was a home invasion. Mr Hunter, wabaddewo home invasion. She's currently missing. Omwana we yabuze. Wabula oli amugambye tamanyi oba famire yaabwe erinamu abantu batajagala, negiyinza okuba emikwano egya Louis oba ku mulimu oba ki, tomanya. No, I don't. Kuba amaka ga Louis, omuntu yena ayinza okwagala okulumya Louis Smart girl. n'ab'omunju ewaka bateeka okulumizibwa. Ono muwala waabwe mwana mugezi. Or at the neighbor. Lodi yakatuuka. Sure. Mr Hunter, gyabadde ewala ebunaayira. I'll go check the house myself. Agamba neetaaga kubaako bye nnoonyereza. Kati omwana yange tasobola kuleka ndi abula bw'atyo. Might have taken her. Agamba nti yatwaliddwa wala. Last night. And you, Yatwaliddwa kiro emabega kimu. my daughter is missing. Mwana wange bw'aba yabuze, What is it you're doing exactly to bring her back? kiki ekyamazima kyemukola okumuzza? And we have a search party out there looking Twamaze dda okufuna akabondo k'abanoonya. for alert, and we have plenty of checkpoints out in that area. Tulina checkpoints ezimaze okulayingwa out ku nguudo zonna okulabika ndi zikebera buli mmotoka ezisala okudda buli njuyi zonna. Tuswire wanaaba wakukusa omwana mu mmotoka ajja kukwatibwa, oba ne bannaffe abanoonyereza abali ku bigere. Waliwo embwa enkambwe eziwunyiriza olusu n'ebisigadde. Ha. Kakano tudde erudda, ono ye James yatuuka. Bw'atuuka ajja asinda, alina ekiwundu. Tujjukire bannaffe batukire ku crime scene, abapoliisi bagamba waliwo omusaayi gwagenze gumansuka, kyokka yagwadde amansuka omusaayi yakutte erudda ku tree line. Naye nga jjukira tukoma okutegeera Lord James bwe bafunyemu obutakkaanya saako ne Louis, era namugoba ewaka n'akwata ekkubo n'atambula n'avaawo. Naye bw'aba nga alina ekiwundu kino yakijjeewa? Njagala olabe kyava ageza kukyusakyusa ku ngoye. Wuuyo kirabika ate famire eri sibakkaanya naye yakwata tawulo. Embeera kati eriwo ya bugigi, abaka waggaddwa era bakuumibwa butiribiri. Mu kaseera kano munaffe yakomawo, jjukiro naye atalumiziddwa nnyo. Louis ali mu buzibu. Tonight, but I don't see how I can ever stay there again. Simanyi oba kinanyangira okuddayo okubeera wano. Hey, brother. Brother, mikwano gye gyazze dda bwe yakubanga nabo emundu. Kino kye bayita famire, si kuba nozaalibwa ne munno mu maama omu. You too, Todd. Muganda wo osobola omusanga mu nsi eno nga twamanya kojjawo oba kitaawo obaani, Already Romano. naye engeri gye mukwataganamu n'abandugu n'abamuganda wo. I even saw your post on social media this morning. Kasita bategedde post zonna zonna ezazze kwegamba ku media platforms ez'enjawulo ku makya g'olwaleero, basitukiddemu kuba kiba kibakwatako. Ekikwata ku muganda we kiba kibakwatako. Give these out, make sure everyone gets one. Got it. Kyava akwata ekifaananyi n'akiwa banywanyi baabwe abalala, balina okutambuza ekifaananyi ekyo. Want to join us and do the north and south sides? That would be best. Tugenda kuba tukole ekisoboka kyonna naffe okubaako gye tunoonyereza ab'amagye. Balina enkola ezaabwe, tebaagala nnyo kutawaanya bantu, naye obakwata awabi oba oleesa obuzibu. Basitukiddemu nabo. It's gonna be a long night, bro. Kigenda kubeera kiro kiwanvu. Just gotta have some. Wadde bukedde nga sibannafuna mwana, buba bukunidde, kitegeeza obukunidde buno bugenda kuba buyitirivu nnyo. Heh. Yatambula nadda muli. Kaakano basooka ne bafuna list ya sex offenders, kubanga yabuze mwana muwala. Last night. Ne batandika waba bayita ba usual suspects abatera okulabika ni bebagajja obwana obuto, ne babusamba amakkati bamulumbye. Insomnia. Ono yamubuuza obaddewa. Bebamu ku basajja bebamanyi abayiribye obwana oba n'okubutulugunya obuto obutaneetuuka. Kati atandika ku lisiti eyo gyabanyi ba sex offenders. I've done some pretty fucked up things before. Banange, sunatambula manyi obulamu bwabuli butawanyemu kaawe. Wulidde ekintu kiba kyanseererako, kyaseerera, naye kati ekyo nakivaako era ne nga nsiriddira baana bato. Kati ne ŋŋamba kati atawezezza myaka 40 n'okusingako tajja yeewozaako. I watched the news and your mug is all over it. Kati ng'asooka agamba ekituufu, sirina nekimu kyemmanyi ku mwana omuwala eyawambiddwa. Kono ndi otegedde otya niyabadde muwala? Twalabye amawulire. Toyingira bambi, amugaana okuyingira mbu balabye amawulire, kumbe munda waliwo aliyo. The department must have ran out of pussy. Omanyi oyo omukazi oyo atandika oyagala nnyo okuzungazunga ano, oleeta ano kapa zo. Manyi waliwo kapa ne kapa, kati ku kapa aba ategeeza kapa. My new hobby. Emundu kiki ekola ki wano? Nkweni naako nako kafuuse kayisa kange kalala ak'okuba n'emmundu. Didn't hear anything from your road dogs? Bakebera buli wamu, agamba ali clean okuva neva mukomera. Bano bonna babasibako ku misango eminene ddala. Sajja bayagala ogasamba ne bayitawo buli kadde, baliko omuzimu ogubatuma okuluma. Kati abo salina kye yabasangako. Yakomawo Louis and Ives Antony law firm yabano yatandikwa abasajja babano. Ono Edward Louis ye founder waayo. Gloria Kim ajja amusomeko ebirala, yali Antony mu mateeka oba munnamateeka. Can I help you? Nkuyambe? A few questions about an associate that works here. Njagala kulabika nimbaako ebibuuzo byembuuza muno gwokula naye. Ives. Yabuuza oba Mr Ives gyali. Doesn't operate out of this office. Sibaliwo. Where does he? Mr Ives yabadde akola ne munnaffaani. That kind of Louis, Louis yali mukoma mu ddwaliro, kubanga ebiseera ebisinga mu mbeera ng'eno mikwano gy'oyo abafunye obuzibu be balina okutandikirako. Sikubulako ayinza okuba ni yaleese obuzibu oba ki. Kati agala ajjayogereko ne Mr Ives, abamu ku baddukanya law firm eno munnaffe Louis gy'akolera. Understood. Thank you. Ono yakubayo essimu oba bamukkiriza. There's no one that can help you right now. Siwali n'omu agenda kuyamba, kyekiŋŋambiddwa. Gende mugaga bw'agambye nti bwe kiba kiba. Iser. It's an associate that works here. Have you heard or seen anything out of the ordinary lately with him? Yamubuuza oba obadde okola ano, olina ekintu kyobadde olaba ekitali kya bulijjo, olabyeko abakulu abali ku executive nga bayombayombamu nk'obutakkaanya bwonna, kubanga obutakkaanya bwonna ku table buyinza okuviirako ba individuals okulabika ne bafuna obuzibu. That'll be it. Kweni kale. Have a good day. Weebale. Kyava atambula ave wano, talina kyafunyeewo. Munaffe Louis gyakolera mu kaseera kano, bannaffe batandika otimba ebifaananyi ebyamuwala jjana eyabuze. Balaba balina kye basobola okukola buli wamu nga babuuza muzadde yina tutuula. Zadde abasinga bamutwalako omwana neyeebaka, naye ekintu mwana kirala nnyo. Balumba ne bano bannaffe abakolera ku street abatalina maduuka, bo nga ge maduuka. Yatuuka n'okwebaka ku kkubo. Wange webaseewa wano, vaawo vaawo, sleeping distance. Sitwagala, sitwagala. You want to gaspirate all over the place, you go home. Netuyitawo. You sure you want to stay in here? Okakasi oyagala kubeera wano? Kubanga balisinga ewaka baatiddewo. Kiringa ewaka kufaawo muntu muba muti osulawo mwekka. Ono yagamba ye. I'll be at the hospital if you need anything. Agamba ajja kuba ku ddwaliro wanaaba alina kye yeetaaga, naye nze ano kyasulawo. Kaakano ayagala kusulira ddala ddala. Mu kisenge kya muwala buba mwana we bw'abadde asula. Genda mu maaso nga yeetegereza faananyi bwe buubwo, kifaananyi ekyabasatu ye maama, kifaananyi ekiriko ye ne mukazi we mugenzi atakyaliwo kati. Film twa The Abducted, ate nga bulijjo okuva mu production ndaga ituusibwako bannaffe aba Tripi Overseas Agency, batutte bannayuganda bangi ebweru okulayika ne babafunira emirimu, saako ne bannaffe aba Peace Life Computers basamwa Cornerstone Plaza EF67. Tugenda maaso, musajja atugamuyitamu yava agakaaba. Muzadde oba olina okaaba mu kimugunyu, kuba muzadde wabaawo emyaka egitakyakaabe bakulaba baana buyinza okunyumyako omwami waawe anyinyibala, naye nga kobe nga tokyakaaba bane buli omu wabaawo ekimusobola. Buli muntu yenna ku nsi alina embeera emusobola. So ebintu byonna bitakutuukangako teweewaana okuba nsi bikutuuseeko, bisobola lwakuba Katonda aba akyakuwadde space. Twadde erudda nakyala yuno naye takyebaka, gyemirimu gya poliisi egyo mu nsi omuli abasirikale abakola ennyo. Afuna essimu. Yeah. Wangi yayitawo, baali bamuyita. Came across them about 20 minutes ago. Walaba walaba ensikanye dakika 2 ezisse mabega. Customers at the bar last night. Bagamba nti waliwo omusajja eyabadde ku bbaala wano ekiro kyajja alabika. Need you to tell her what you told me. Nga bagamba mumubuulire kye muŋŋambye. Much to tell, baby. Ye twogere ki? Little girl that went missing. Ku muwala eyabuze. We know who did it. Tumanyi yakikoze. Who would that be? Ani oyo? Herbert that was sitting at the bar. Omusiru adde atudde mu bbaala. Rub up on me in the alley. Nanneeriraanyaako mu lukuubo we yazza neekukuutirizaako mu simanyi agala kuluma. Kyokka talina na ssente ziruma. Going down the street up to those rich folks' houses. Kyokka omusiru yatutte eri ffe tudiringa n'abasajja bagagga ng'oyagala okuleka ni ogusambira obwereere. Omanye emipiira emeka gye tuyimiriddewo okwata musiru oyo. Do you have a description? Yeah. Bakubuulidde bw'afaana. Possibly 30s, black jacket. Myaka 30. Alayika omusajja gy'adde afaana 30 n'okudda agulu. It's around here can verify there's Adde ayambadde leather jacket. Gweni kansooka endaba ono agutunda. Kyava ajja. Kagutunda y'ono. Musajja atunga ajja. You the owner? Ye gwe nannyini bbaala. 22 years. Myaka 22 nga yange ngikolamu. Wanna get those bimbos out of here? That bustle is hurting my business. Siru bali awo bantawanyiza bizinensi oba banaavaawo ddi? One of your customers. Nkwini mbadde manyi bakasitoma abo. Buli bw'ayise bu bimbos bunnakyalo bu obulengedde ebweru awo. All the guy did was give them his drink. Omusajja talina ne kye yabakoze. Yagaye mbagulira ekyokunywa lwakuba yaguze gwa bbeeyi ntono. Abakazi bw'aba nga abadde anywa muwenge gwa bbeeyi. Kiringa okuba ne adde anywa ziwooka zijoni wooka n'omugamba nkuweemu kakitoko. Oba omaze omuyiwa amayinja bw'aba agunywa kitegeeza agudde eddaala. Kati bw'ataamye butaami nga bulaba nga bw'avumye. And running up quite a tab. Ne butandika okulabika ndi. Forever. Abo bumufutabukira bumubeerako ekizibu. No, that Ono yenno tabwagala. Era nga bwandibadde bulekera okwerengera ku bbaala ye. Kweni ye musajja ki? Njagala olabe. Kakati nakyala ng'ayitawo. Olwala okulabika ne bamuwa endagiriro ku musajja. Musajja y'ono. Ne fayiro baagikoze dda. Mu nsi ya leero omuntu yenna eyali akoleddwa endagamuntu, profile esigalayo mu database. Kati nga tukwata ekkubo okujja. Wano Smith w'abeera. Nkoye tebisobola kukola. Nze mpangisa yanta maama tala yagatta, switch yazitta. Ali uno kwega sente zonna n'obusaso tayagala asasulawo asula. Anywa bunywi mwenge. Nyumba yonna ekyuma nga walagi. Month's rent. I had to give him an eviction notice even though I Namwanika n'ebbaluwa emugoba mu nyumba n'alemeramu. We got 3 more open units out back. Twalina obuzigo obutono emangi ne mugaddemu obwo, banteekemu ebintu, Cleaning up. nteekemu mbe nga nongosa nnyumba eno, kuba nene omusobola ofuna mupangisa mpaamu esente. If it's back. Musajja muzibu. Have you seen anyone come around? Walabeko omuntu yenna yazzeeko wano? Relatives, any friends? Mikwano gyo baki? You know, Nedda. I never really thought that he had any family or Sikirowooza nko nti oba alina family oba n'emikwano gye, kuba bukyamupangisa nyo tewali n'omu yali azzeeko wano n'akyala. He's Okay. a loner. Musajja abeera yekka, he's a loner. Okay, tugenda maaso, naye nga nabagambye abeebusiya Samis Videos ajja kuba zibatuusako butereevu nnyo nga bwe kiri ewa Ayubu ebugembe 7 to 7, ate nga buli James Video ebugembe naye waali nnyo. Efirimu egenda maaso. Kaakati agenda okwetegereza wano omuli akanaka k'ebisero mulimu omusaayi. Lodi abadde mu ceiling, bayingidde abawulira, kyava atandika. Ha! Yimirira! Buli wamugamba yimirira, abanga nga gwagamba sikuula yimirire. Poliisi yagaba diswiti ye nga yakitandika bwe gwali ddi, n'asumulula muddusi akanyuga oluta. Wuyo wuuli ono n'amulemerako, osaaga ojja kujja kumba naye mayenda onataka kwenda wapi? Kati engeri gyaliko ekiwundu, akabengo kakubye, awula sipira ketumbuse, sipira kegaziye. Kati yaddukadde eno, waliwo ekibaala kikiraabu, wabawo abafuluma n'akiyingira. Muziki gubeera eri, DJ n'atuninga. Waliwo atali muzinyi wabula muddusi abulira mu bitaala, abengo kamutujja. Kati ayingira ne muntu, bantu bangi, ebitaala, talaba bulungi, muveeyo, n'agabandula waggulu. I know you can't hear me. Omanye esasi livuga bwanjawulo mu kidongo, tolina woogamba mbu DJ yakubye eŋŋoma, sasi si ddebe nti ligudde. Yagezaako omuyimiriza ono, naye jukira yaliwo amagye ne n'akakazi likamukuba mu bbwa ne gamuggwa musabulira. Wewe leka, genda eri, genda, genda, genda. Aba atandika, wewe wedemu kiki nekamweriweekako nekakunukiriza emundu. Asi. Napowa yapoyerawo, katudde ku polisi. How's the arm? Huh? My arm is better than my legs. How's your face? Omukono guli gutya? Omukono gwo guli bubi si nnyo nga gundi, naye gwe face eri etya? Bamunyodde omukono ne gukyuka mu kumukwata. So, I left the bar. Nyonnyola. Get off me! Agamba yavudde kabaala. Pervert! Shit! But these bitches follow me outside. Abakazi bano banemeddeko nnyo okungoberera, bankozeeko effujjo. Yabadde ageza kukwana, kuba okwana kya bulijjo. Where you going? Era si musango. Plan what? Kati bamubuuza ogolagawa. Kati kumba obuwala buno waliwo yali yabuteekawo bwetunde nga bwebagabana. Lodi amuleetako, gwe lwaki oyiye oli ku boosi waffe omu gulabe gugiro, genda eri. Teyagadde kulwana, kino kyanyonnyola mpirawo oluyi. Mukazi omukuba oluyi oba omusaasira, akamu ku bano ne kamutunga, kyokka akasindise busindise eri. Agamba yazza ku bbaala oluvannyuma lwa party bwe bamugobye ewa mukwano gwabwe, mikwano gye Louis we yamugobye. Residence? Wagenzeka wa Louis? To go for help. Nagenzeeko nga noonya obuyambi. Has always been someone I could trust. Kubanga be bantu bokka abaali bali okumpi nange be yali amanyi. Yazze oluvannyuma lw'okutungibwa ku bbaala, yagezezaako konkona. Louis yabadde munda, wabula mu kaseera kano Louis yadde mweraliikirivu. Is Tom here? He is. Can I speak to him, please? I could use his help. Agamba yeetaaga buyambi. Look, I don't want any trouble. Saagala kumalako mirembe. I'll go get him. Nkeni kangende oli muyite. I'm not buying it. Tetubikkiriza byeyogera. Yaluddewo nga tebamuwa buyambi. Kaakano ate oluvannyuma yalengedde nga poliisi ejja. Jjukira baasoose kuyomba, kati yalowooza bamuyitidde poliisi. Bwannyonnyola nti poliisi we yatuukira yali alaba musajja tukwe kudduka nga dda erudda mu tree line eri wano we baalabidde omusaayi. I've been having my fair share of trouble with the law. Yali tayagala kubanga afuna mitawana nabo. Third strike. Now, if that motherfucker did a call cop, I would. Well, he didn't. Omusiro yakubye poliisi ennone. Right now. Kwensi yagiise. Know about the home invasion. Kiki omanyi ku kulumbibwa kw'ewaka? So what you're telling us? Lwaki totubuulira? You weren't aware of the home invasion. Ky'otugamba okujja kw'abalumbaganya kati lwakutegeddeko. We matched your blood to the blood of the house. Waabaddewo omusaayi gwo wonna webweru w'ennyumba. Coming clean. What you said? Mugamba ki? Your friend's daughter. Mukwano gwa muwala wa mukwano gwo yabuze. You wouldn't happen to know where she is, would you? Omanyi waali? Kati ali kino nakyo ekyamwawula. I see what's happening here. Ndaba ekiriwo kati. The good cop and bad cop bullshit. How dare you? How fucking dare you? Obwedda tamanyi kye bamuleetedde. Abadde amanyi kye bamuleetedde mitaana gya bbaala, si bwe kiri. Lawyer here. Era n'okulengera poliisi ng'ejja n'adduka, yadde amanyi gwe yagambye neetaaga buyambi, yamuyitidde poliisi. Ebintu si bwe byabadde. Here, speak to Mr. Whitaker. Why would that matter? Ono yamubuuza yayogeddeko ne Mr. Whitaker. Found at your place. Yazzeeko ewammwe ekiro. Louis. We're still testing to see if it's an exact match, but I think it will be. Yabadde ayagala buyambi we kyadde kigambibwa. Ono waatuukira. Hunt. Please. Kazaala mwana. Kumuwa waatuula agasijja. Someone? Mwina gwe mwafunye? Mr. Smith Whitaker was brought in for questioning. Twali tufunye Mr. Smith nga tuli bakyali mumubuuza bibuuzo kati. He's my daughter's godfather. Oyo ye godfather muwala wange. Hence why I wanted to tell you personally before the news breaks out. Andi ensonga lwaki njagadde okwogera naawe mu buntu nga mule tegannaba byasanguza. We're still trying to figure that out. Akyali mu nkomero lwaki tebamutako ntitulina kye tulina onoonyerezaako. I cannot give you any more information. Sikyayinza kuwa information mulala ku kyo. Are there any recent events that you can think of that would cause Smith to harm you or your family? Oyinza okuleka nti olowooza ku ngeri yonna Smith gy'ayinza okwagala okulumyamu ne famire yo. Onagaana edda. It was nothing. Talina kyali. His family. In fact ffe bantu babadde ajja kubanga Smith mwavuyavu si mugagga nga bo. Certainly Wabula ewaabwe jajja. out there that would indicate so. Naye lwakuba Louis adde nga tamwagala. Chances of solving it go down to about 10%. I assure you. Ekibi abawamba abantu ebiseera ebisinga babawamba kubanja ssente. To find you. Naye si bannafuna dde essimu yonna. Ate ku ngeri gye bakubyemu Louis bali babadde ng'ekigendererwa oba ekirala. Well, my daughter is still out there waiting. Omwana wange naakyabuze mutunula. We're gonna find. Tujja muzuula. Tukusaba okakkane. 36 hours and counting. Essaawa 36 eziyise n'endala zikyeyongerako. Mwana wange tannazuulwa. Muli mu kimu kungumya. Kitegeeza ki? Yayitawo. N'asooka ajja ku Google ku baana abaakabula. Baana baabo bangi babuze. Amba Ambalat. Abaana ababuze Kakyava ajja n'afuna ekifaananyi kya muwala we Eden Hunte. Eden Hunte muwala we, jjukirayo Mr Hunte yanoonyeza ku ba sex offenders abali mu bifo ebyenjawulo, Alabama naki na wano. Kyava afuna Nandez jo waliwo Yesipa naki. Ono agenda maaso n'okuteeka ebikolwa ebyokwekakaatika amakati wakati w'abaana abato, myaka 14, 15. Abali mu muluka yafuna amannya Hernandez, Norosches, n'asooka afuna lisiti eyo. Bw'ofuna lisiti y'amannya, ebifaananyi bojja bifuna. Kati n'atandika okunoonya abantu bonna poliisi be yali esibyeko mu bikolwa eby'okubuzaawo bwana obuto, kubanga ono aba si kidnapper ng'ayagala ka ssente, ayinza okuba is a child molester oba omuntu atulugunya obwana obuto. Manyi na nnaku zino skin trade eraze wala, oli akwata akaana n'akalanika myaka 15 katunda. Kati gwe yagoberera yalina ababaaya, yabayita waliwo akayaaya akangoberera, teke netandika akanyoolagano abo n'abayoola, talina kye yabajjamu, n'atandika okugoberera omulala, n'atandika okugoberera omulala. Hernandez awedde, kintu awedde, waliwo omulala. Manyi bano seba abakozi b'ebikolwa berabeera beegendereza. Wuuno omusajja agula bugoye bw'abaana, ate ali ku lisiti ye. Omusajja agula obugoye bw'abaana abawala abutwala wa? Ye abeerawa? Njagala olabe kuba yafunye bulungi ebibakwatako. Si balina baana bayaye, bali mu kulimba bulimbi, naye sooka olabe ate ebyuma. Kyova olaba abantu baagala nnyo fancy cars, mmotoka ezo. Ayagala agende ku kirabu athagavimbewo. Kyava jja. Hoorah, brother. Damn, it's good to see you. Sanyusa okulaba. Hanging in there? Banne bonna be yaweereza nabo mu magye, abantu ekintu bakizza ku level endala. Kati abaali ab'amagye abakyusa obulamu, ono wuno tumulengera ali mu byamaguzi. Abasinga baava mu magye ne badda mu byamaguzi. Twogera ku byamaguzi bitegeeza yingi, ayinza oba atunda nte, ebibala oba mulunzi. Into. Kaniga Mugabe waŋŋambye biibyo kyosaba kyakutuusaako. Yamusamye auto machine guns. Hey, I have my guys put word on the street about your daughter. Nawulidde mikwano gyange boogera ku bula kwa muwalawo, era naffe situtudde. Kyonna kyoba oyagala otugamba, era tulina gye tutuseeko, tujja kubuulira. Efirimu egenda maaso. Batomanux baani be sinnatuukako bye njagala okulaba? Kati nabagambye ekyengera ziri wakiwonvu videography. Kati ono ali mu kasabbuuni assaako ebifaananyi wali naye kuba akajegere. Katonda watu abeewo baba n'amaddu bagagulawa, naye baaba bagula mangi. Alina ka kompyuta assaako ebifaananyi byabuwemu. Kati yawulira akonkona, kyava ajja alabe. Mataala nno gavuddeko, kyokka awulidde ebitomera oluggi. Baasi sajja ajja ne tooki n'anoonya akambe. Don't you come any closer. Tonsemberera. Ono amumulisizza, tosobola kumanya position ntuufu oli waali. Nze mbaaga ate amasanyalaze ono yagaggyeko, talaba. Buli lumulisa lwa tooki mugiramu oluyi. Ono kanya tomanyira wano wange tomulisizaawo. Baasi wekaleega. What do you want, man? What do you want? Banange, oyagala ki? Neera oyagala ki? Where is she? Aliwa? I don't know who she is. Simanyi yani. I don't mess with any kids. Simanyi. I already told you guys. Nze ebyabaana sikyabiriko. Oh, you the cop? Ogenda okwetegereza. Oh, man, those are. Engoye ze wabadde ogula ate ogenda ziwaani? What is this for? Wabadde ozigulira ani? She is. You fucking die tonight, you Oyagala fa kati? No, I and I tell you, if I did, I don't know shit. Singa mbadde manyina nkubuulidde. Oba oganye buganyi, kale nasala obugalo, sala obugalo kwendi obulaba. Kati ngenda kisaawa fulumira tonkita ayaba musa kiso mukululu bannange. Kyava aleeta atunuza mu nkizi, agala musala muliro. Muliro alina mungi, mukwata abaana b'abandi. The girl. I'll tell you, I'll tell you. Ngenda kubuulira, ngenda kubuulira, ngenda kubuulira, ngenda kubuulira. Emundu ate ojjayo yakinga n'akambe kenyini mbaddemu awakanyakizaayo. Bambi yitawo amge, ngenda kutwalayo. Katonda watu. Where's your daughter? Muwalawo agala, muwalawo naffe tuba tubaagala. I don't even. Ali wano oyagala muwalawo, naffe tuba tubaagala. Just keep going down a little more. I think it's. Vuga yongerako maaso awo, waliwo ekoona mu koona ee. You better be right. Olina okuba ni goyogera ge mazima, naye singa mubaamu obulimba bwonna ojja kukinyonyoka. Nagaye Kagwa Kafume Mukasa Road, wejja okulabika ndi firimu zaffe zino ozisangawo wamu ne Saka Videography. Naye wakagwa wennyini mwe abaagala ate okusuubula ebinauganda, bw'oba olaga edduuka eryo lisuubuza ebinauganda byonna ebipya ebyomulembe nebyo ebikadde byonoonya ewa Brenda Kagwa Videos, Kafume Mukasa Road. Tugenda maaso ne firimu. Just let me go, please. Bambi tonzita, bambi saagala kufa. Are you sure? Yeah, man. Just please untie me, please. Bambi sumulula. I don't know, man. Look, I only drop off some speed here, right? I got nothing to do with. Ono najjayo omuguwa. Swear. I fucking I never touched her, man. I never. Yamuleeta mwana, sikwatanga ku mwana wo, nsubira bwereere, sikwatanga ku mwana wo. Sit tight. Sikwatanga ku mwana wo baba nange ddala. Abaana b'abantu benkwatako ab'emyaka 45 bakya yava ku bwana obuto nabavaako. Bannange, wiiki ewedde nalina waana. Kati asooka n'amusiba kantuntunu baasi n'ayimirira erudda. Kyokka no n'otulo tumuli bubi, otulo tumuli bubi. Efirimu egenda maaso. Kati bwakyali awo, bugenda okukya, awulira alinga ali mu luyogaano lw'olutalo. Baasulayo oli yamugamba mu nyumba eri mukona n'apaakinga eno. Agenda okuzza amaaso ng'alengera akaana kajja katambula, kawala ke. Alengera kawala ke kajja katambula. Bekagezaako muyita. Eh, kumbe ono acomye, musajja acomye. Ha! Abadde yeebase walalala. Guguno guguno mujje bambi. Kayikuzi adduka ayita Kayikuzi. Ono kasaawuli erinnya ery'okuyiikuula terisobola kuba friendly, eryo erinnya terisobola kuba friendly. N'akomawo n'asumulwa mu katale okwo sokasako bode ama jawo koloti n'ayingirawo ne magazini endala osaaga Kayikuzi Kayinkuku. Kwa nini hiyo Kayinkuku n'ayingira 100 n'asonga amaze oyingira amatwale egenda maaso. Ayingidde amatwale. Eh, eh. Bamulabye dda, bamulabye dda. Tumanyiira ewa Kayinkuku. Kayinkuku n'avaayo osiduwalira ewa Kayinkuku. Vaayo kayinkukwasakamu. Ha! Kuba amasavu gano. Wowe mama nfudde. Kai. Kayinkuku. Is she here? Omulina. Osimika. She screamed real hard. Oh, you're too late, pig. Ole kikerezi. Too late. Go. Kikerezi. Oba nzita. Waliwo omulala. Kayinkuku alina abooluganda kayinkuku. Ne wabaawo amugyawo. Ono kyava adduka ekibambulira. Oli agenze. Ehe. Muzanyira kwani? Kumbe mnataka leta mchezo. Kwa nini yeye mleta? Mnaleta mchezo yako. Tugenda maso. Okulajana. Ani alajana? Okugulawo. Sajja bamize. Bannange n'okuzaala abaana abalungi si musango, naye munnange oli omusajja abeera eri nga kyamusamba. Ng'akimanyi omwana tasobola muyita mitendera mituufu n'amukkiriza. Obwana bw'abandi obuto obulina enviiri ziri zennyini z'otunulako n'owulira ng'oyagala ogoberere. N'akajjayo. Kati agenda okajja gye badde bakasibidde, bali balina gye bakutere ne badduka. Kyava akassa mu eno. Siwali mulamu yenna aliwo. Namuga abeera awo. Mala okulaba wano we sikunona poliisi ejja kunona. Kati yadduka akomawo. Kyava dda mu yiye. Eri emmotoka nzirusi. Emmotoka laba enkwami. Yiyo. Ba emmotoka ogambye edduka ndabanga eyavula. Vuga nnyo giya ziweddeyo. Emmotoka eyagala kwewola. Giya ez'emisinde zaweddeyo. Lindako. Okola kirinda. Ngenda kimulaga. Tugoberera. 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 Yabagoberera. Okubagoberera. Ekyo kyo. Bannange. Bano. Kati ogenda okuguka eno waliwo enguudo bbiri mu lumu. N'ayita mu w'endala. Maaso lusisinkana. Kati ayita mu luno. N'abasooka maaso jjukira eyo enzirusi. Asigaddeyo. Nadde Ruta. Omwana ate ozannyira ku mwana w'omulala, omuntu okukola ekikolobero ekikola ku musirikale tebatera kutaama, naye bw'atasalawo okutaama. Kati yatuuka maaso n'amanya we baggukira. Yabaze dda road map. Wetatuwetire wano tumaze omudduka aba awedde. Muwanya. Ara. Nonya breki. Nonya breki. Emmotoka enkadde lwawo funa breki. Anonya wawetera. Kubo lyafunze. Kisabula omupiira. Yaye n'agikuba omwereka. Mubadde mu dduka ki? Bwe mba temuli badduyi mubadde mu dduka ki? Ogenda okwetegereza waba Kayikuku. Where's my daughter? Muranga aliwa. Where is she? Aliwa. Wa. Sijana kwogera. Kale nogenda okwetegereza. Sajja no adde bakyamu era ebikolwa ebyokuwamba abaana b'abantu babirimu. Naye tasanzeewo muwala we wabeera, ate asanze omwana wa muntu mulala. Era muli abadde adde ku suwadiru nti anateekeddwa bamanyi muwala we gy'ali. Bafaafaaganye nabo. Naye nga be balina omwana, kubanga ebyebuzibwa byo bikyali bingi, omwana aliwa. Efirimu yaffe ekyagendera maaso, era twagala tumanye ludala gye biggwera ne sinema eno. Ng'ajja kunaaba ku ngalo. Olutalo lubadde lwa mbiri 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 mbirigo. Mbiri mbiri mbirigo ya basi. Ng'asooka yeeyozaako bulungi nnyo. Kumbe mu kweyozaako ate lengera bw'atandika okujjukira nalulungi kazaala mwana. Omukyala yo yasimayiringa ng'alinga ekisimayiringa. Kale nno buli w'atunuulira ati ekirowoozo kijja ajjukira abaana abanga bombi n'omukyala. Ekyo nakyo nno kiba kitundu kya kwagalana. Ajjukira ng'amwambaza empeta. Omukyala alinanga simayiro era tunula luyombo. Kale nno baafuba nnyo okusiitaana. Era ogenda okijjira omukyala ono ku birabika okuba nti yafuna olubuto. Ate okufuna olubuto kitegeeza kuzaala. Mwana tayinza kwavula n'atatambula. Nze ennaku nnyingi eza birthday baazikuza era omwana we baamutwala mu bifo bingi okumusanyusa. Obwo bu moment tebusobola butadda nga flashback mu bwongo bw'omuzadde yenna. Bingi bye baatuukako obuseera obw'essanyu n'omukyala. Ne lwali olwo omukyala atandika okusesema. Kwabagamba omukazi ayinza okuba olubuto n'asesema naye tasesema musaayi, bajja ew'omusawo n'akabatema. Omukyala ng'alina obulwadde. Obulwadde bwe yalina bwali bulala. Abantu nno tugenda okwetegereza omukyala baamussa ku kimo. Yalina kansa. Viiri zigenda bazisalako kyeyagalire. Kubeera bw'otazisala eddagala lyennyini erijjanjaba lizimwa. Ze ziri kunyula kati omutwe bagukola ki? Basooka kugumwa. Mu kaseera ako omukyala yajjukira omukwano omungi omwami gwe yamuwa. Ebiseera eby'essanyu bye babeeramu n'omwana waabwe bimu ku bintu batasobola kwerabira. Era mukyala yamujjanjaba, wabula yatuuka n'atawanyika. Munnange Smith ye yaliwo mu kumugumyagumya nga mukwano gwe. Tasobola kwerabira busimayiro obwo. Omwami yenna waaba alina ebintu byeteerabira ku mukyala ne waaba yamukyawa. Mbeera ne mukyala wo nga buli lwe yayomba ng'aginika, oyo ajjuluka, osobola omujjukira oyo tajjukirikika oyo. Buli w'atunula bw'ati atunula ng'akamasu, oyo oba oyagala nnyo okumwerabira. Kale nno mu kaseera kano tukwate ekkubo tudda mu ddwaliro. Lewis tanadda ngulu. Embeera gy'alimu yeno gye bagamba asabirwa busabirwa. We tuddira ku poliisi. An innocent 14-year-old who was kidnapped in her neighborhood of Mammoth Park Mawule googera omuwala omuto emyaka 17 yadde ayawambiddwa mu Neighbor Park. miles away from this home down the street in a car wreck. Era miles ntono nnyo okuva maka gano we twasanze emmotoka Investigate eyagudde ekigwo. for this mystery man. Poliisi mu kunoonyereza kwayo abantu bano Babadde bakyabalina era babamanyi, baali babazzi ba misango. Naye omuntu ono, omwami ono atannamanyika, yakoze ekikolwa ekyokutaasa omuwala ono, kuba omuwala nnyonnyola yataasiddwa omuntu gw'ataategedde. At least that girl's home tonight. Omanyi olabeerawo vigilante oba omuntu yenna eyewa ogwennakyewa okujja okukola emirimu gya poliisi. Ekintu ekyo tuba tulina okwegendereza. Poliisi erinnya lyayo ba credibility ebekka. She changed her tune. Her Okwetegereza. admitted stabbing Smith. Ono yakkiriza. Kakati omu ku bamalaya bali bamuleeta yakkiriza nti Smith yamutunga, era bamukolako olutalo saako n'okumuwaayiriza nga bye boogera si babikakasa. Some rest. Wabula bamuggulako olutalo lwa bukyayi. Atugulira ki obwenge bwa layisi, kyokka nayagala nyini otwefasa ate nga talinaamu kasente. Anti abakazi. Ha? Ogenda okwetegereza, ono atandise okunyenyanyenya akagalo. Morning, sunshine. Osuza otya, sunshine? Akagalo ako kiraga omwoyo gukomawo. Omuntu ali mu koma, omwoyo guyinza okuba guli kibaale nga gwoli mulago, guba gwadduse. Kyobula emyoyo gitya kuba oluyine gudduka gusibira ntuŋŋamu gwe ne gukuleka ekiruddu, era essaala bwetaba y'amaanyi tegudda. Na akajuza training eyakasameeme wawulirira essimu. Kyava ajja agikwata. It's okay, Sokoni. Mr. Meisner. It's okay. Azza engulu. You can squeeze my fingers, okay? Just keep squeezing. Good. Sooka onyige nga totulabe bakuwe nga yasobola oba okusobola okukwata sajja bakuba. Thanks for calling me. Teyakubiddwa laddu, naye engumi ze bamusabula. How long until I'm able to? It'll take him some time to recover. Kigenda omutwala esseewo oba From what we're seeing so akaseera okutereera. he's been showing signs of rapid progress. Hey, I'm right here. Where are they? Where are they? Wuuyo. You. You. Azza engulu. They came in. They were inside. They were inside. Okudda engulu wabaawo olugendo lw'amaanyi ne tukomawo. Ono yajja ayogereko ne munywanyi we. Bamwambaza dda yunifoomu ya kibooko. They're trying to pin them shit on me, bro. Ne bansako emisango gyonna, bro. Not a big deal. Naye si kyamaanyi. I've dealt with worse. Hey, Nababulira nze. it's not gonna happen. Siwa kigenda kuba. Have a coma, he's recovering, he'll vouch for you. I would never. Kasita oli awona, Louis. Ever since we got back, Okuba bakomawo, I haven't been the same. embeera teyali yemu, batandika omwawula. I have gone overboard with the drinking. Kale nafuna obuzibu bw'okunywa omwenge, sikyegaana, naye tekitegeeza kunkyawa oba omwenge sigunzigyako kumanya nti sitegeera. I'm sorry. Sonyiwa kuba saaliwo. For you as much as I Ye muntu eka amutegeera. Bye, bro. Brother. You've been deporting your family. Babadde bawamu nga bafamire. I'm sorry. Byonna ebyabeerawo nsonyiwa. Saasobola kuleka ndi nzija okutaasa omuto. Catch her when you couldn't. Kubanga bw'otaba nze nina okubaawo, era kinnuma. I failed you. Sonyiwa kubanga Failed Ethan. nalemererwa ekyo. I've been Godfather oli waatabeererawo, ono abeerawo owaayi. Civilian life has no meaning to me anymore. Bw'obanga olina obuvunaanyizibwa muno bwakwesize nabo n'otabutuukiriza, oba omuwaddeyo oba omufuddemu nnyo, tofaayo. Listen to me. Mpuliriza. I'm going to find Eden. Ngenda kuzuula Eden. And then we're gonna get you out of here. Naawe ogenda va mukomera. My word. Ekyo nkuwa ekigambo kyange. Ken, kale bro, yingira ettaano. Huh. Kaakano ono ng'asooka dda mu kafo gye baliira. Okay, detective. Olwoke detective. Careful. Yali nnyo kasitoma wa wano. Oh, I only ordered one. It's my lunchtime too. Yamugamba naddo ntumize essowaani emu. Kati kumbe eyokubiri agamba ye naye lunch ye. Thank you. Webale. Plus, I'd also like to get to know my best tipper. It's a cute kid. Kaana kalungi kale. Do you have any kids, detective? Olina ku baana? Finny, please. Ye Detective Finny. Neither do I. Agamba talinako, naye agamba talina. I sure as hell wouldn't let them be glued. Wabula ebiseera ebisinga abantu okuzaala abaana bamala kwegomba abaana abalala be balina, naye neyeegomba okubeerako maamu bataata, kuba abalala alaba engeri gye baba beeyisaamu n'abasanyukirako muli n'awulira nga naye yandiyagadde abe ekintu bwe kityo. Kati bw'atunulirwa akato kano ate alina ekyeyajjukira. Thank you so much. Webale nnyo, naye nakyenjukidde ekyomugaso ku musango gwendiko kwe kusasula emmere n'adduka ave wano. Yakomawo kyava abikula fayiro ku musango gwaliko omupya ogw'okuwutula kwa Louis n'okubula kwa Eden. Yajja ebifaananyi byako, kyava atandika okwetegereza kimu ku kimu. Ha? Laba agenda okwetegereza, waliwo ebifaananyi ebyakubwa omuto ng'ali ne bakadde be. Yalina tablet gyali aleze, mu ngeri yali agireze, mu ngeri yali yamukwana, ekitegeeza temuva ku lusegere. Kyava atuukira wano. What's this? Your daughter had a tablet she used. Muwala we yakozesa laptop, alina tablet gy'akozesa. Tunes on it together. I gave it to her for her birthday. Yagimuwa ku mazaalibwa ge. Wabula mu kufayiringa details na buli kimu kyonna ku musango guno oluberyeberye, tablet eyo teyasangibwa wewaka, ekitegeeza tablet abamuwamba baleka bagenda nayo. Kaakati nolaba. Email and password to the cloud connected to Eden's tablet. Kaakati ki? I got a tablet from the house. Exactly. Tablet zino oba amasimu gennyini ag'ennaku zino, Internet signal there. bafuna kye bayise internet signal. Emirongooti gyonna egya internet gisobola okulabika nigiraba tablet kebeere laptop. Mode, the device can still keep Era device basobola okulabika ni bagiraba nga bakozesa internet it. oba satellite. It needs to Kubeere ng'ogigyemu layini, kubeere ng'okoze otya, yo nga unit ne laptop yennyini. Omuntu aba laptop lwakuba nnyini ogoba ogibyeko aba tayagala kukiwa budde. Laptop basobola okumanya bulungi nnyo weebeeri. Tomuntu talina kyayinza kukola unit ng'eyo okubula ku face ya satellite. Bategedde nno tablet gyeri. Njagala olabe kaakano nno abawambye omwana bali mu buzibu kubanga bamutute ne laptop oba tablet. Hands up! Keep your hands up. Batuuka weeri sigino ebagambye eri wano, ono gwe basanzeewo. It's clear. Relax, kid. Put your hands down. Kale kiryoka emikono ssa wansi. Olina tablet wano etaliiyo? Drawer. Eri mu drawer, abagambye eri mu drawer. Just kind of hanging out right now. Ono kyava ajja njaseeko. Where did you get that? Wagijjewa? I didn't steal it, I swear. Ekyamazima saagibye. Off of our truck a few days ago. Tulina eno gye tunona gundi kasasiro side eyo, batutuma ebintu, kati gye tunona kasasiro ne tugikola ki kubanga Important. You tell us where you got that. Ogenda kwogera awatuufu we wajja tablet eyo. Sure, yeah. Kubanga bw'abanga si ye yawamba, we yagijja walina okuba nga ali kakwate n'abawamba. Oli yabagambirawo batwala, kuba embooko za poliisi ndala zibaamu magaluta kusuna na njala. Aa, mbaamu screwdriver agisimba kabuuyi n'otokota enjoka. Tugenda maaso. Ono yabaleeta ku kifo kwe kuyitawo ye n'abasongera kifo kyekino kane ne bakisalako. Mbu yalonda nonde screen neyatika. Waliwo omukwano gwe yadde amusuubiza omuzimbira mu screen awo agende afa gavimbe. Njagala olabe kali kumbe poliisi esindise ababenje baayo bakaliba kifo bakisazeeko dda buli wamu. Embeera nzibu, kati balina bolt cutter. Eyo esala ekyuma ng'eringa esala omuziŋoonyo. Ehe. Tugenda maaso. Ha? Ogenda otuuka eno waliwo abasulayo. Loodi ekifo kye yasanga weba tugenda maaso. Ekizimbe kino kiringa ekitaliiko muntu yenna saawa eno. Nibaleka waliwo asulayo ba ng'akuuma, waliwo ebokisi ebiriyo. Ono yambuuza olowooza ki kati? Forensics on the way. Yagamba ni ba forensics bali mukubo bajja. Balina okugenda maaso n'okusitaadinga buli kimu. Okebera about tiimu ya forensics. Ono kyava atuula wali. Kwe kufuluma. Baade bamanyi batuuse. Naye wano balina crew at least. Kati nakyalaba atunula ogenda okwetegereza. Ku kisenge kuli waliwo engeri y'akalayiti akakubamu. Kava bweru naye nga sikava bweru. Kati yasooka n'anoonya akakuba wano kavaawa. Ha, kumbe kava mu katuli kano. Waliwo layiti eyita wano. Wange. Grab that, grab that. Kyava afuna kurubba. Wansi. Ogenda okwetegereza kaana babadde bakagalidde wano ne bakajjayo. Kaana bakataasa. Musajja atubamukubira essimu ng'akaana bakalina. Agenda okuzza amaaso nga kalengera taata waako. Kikava kajja kasobola okumusisinkana. Embeera ebadde enzibu okamala. Musajja atu Smith badde basibye wa bwereere. Bino si bina bimukwatirako. Nakyala yatunula. Munnaffe Detective Finney ono kwe kulaba ono engeri gy'akuttemu kawalake n'amanyi okwagala kye kutegeeza. Ono yenna abyeyagalira ebyo kuba tamanyi mwana ku nsi, tamanyi bwe kiwulikika okuba maama. Yamwebaza mu ngeri yakunyeenya mutwe. Ono kwe kweyongera kubanga kye yamusuubiza asobodde okukimutuusaako. Tugenda maaso. Kale nno oluvannyuma ng'amaze okuleka ni wayita omwezi mulambirira. Babe. Munnaffe bakwata ekkubo ne bamusiibula. I'm a nice guy, right? Yeah, yeah, you are. Kanda atu babe, kwe nti kyoga ni musajja mulungi. Very true. Hey. Welcome home, buddy. Webale kuddaka mwana. Okay, that's a long enough hug. Aga nene. You look good. Thank you. Webale. So is Eden here? Yeah, upstairs napping. Food's ready though. Okay. Ali wa kwinja ali waggulu. N'ekirala akamere kayidde. Thank you. Webale mwana. Bamusiibula. Kyava ajja. Kaakano bw'ajja yatuukira mu closet erudda. Alina bye yali yakwekayo. Yali simu. N'ayitawo. Yava agissa ku muliro. Kaliro kalabika kaali kaggwako akaliro. Ross. Ross. Why? Whose phone is that? Simu yani? Guys, food's about to get soggy. Abayi emmere teewole. Whose phone is this? Kakyava amuggyako essimu. Agenda okukebera essimu. What are these threats? Zino threats zonna zaaki? Alabika baali bamukangakanga. What the hell am I reading? Biki byensoma? Omanye ebintu by'ennaku zino abantu. The firm. Agamba ni ku law firm. They gave me anything that I wanted. Bampanga buli kimu kyonna kye nayagala. Maka, Cars. motoka. For free. Yeah. Ku bwereere. No, they weren't bonuses. I thought that that's what they were, but that's not what they were. Ng'akimanyi balina kuleka ndi bamukozesa era alowooza ajja bakolera. Clients outrageous fees. Mu buweereza. Until I paid them back. But it wasn't enough. Kakati nno waliwo akasente akaasukka yalowooza nti alina kusasula nnyumba batandika omubeera obubi. And fraud. N'atandika okulabika nga asasula akasente kaabwe ne kaggwayo n'alowooza nti kiwedde. Kyokka yagenda okyetegereza nga waliwo obufere obulala. Bufere ki? Ekintu kyali takisobola kulabika nti agumiikiriza omuli okulumya abaana b'abantu. Njagala olabe. Annyonnyola olunaku olw'ekiro lwe babalumba kwali kugezaako kumukakasa. Ono ye bamukyapirawo oluyi. Sajja bajja bambadde obukookolo. Olwo ekiro ekyo kyennyini munnaffe Smith ali ku luggi. Ono yatunuulira ono amaaso. Ng'aliwo omuntu ali munda gw'atategeera. Kwe kudduka yeekweke. Weeyagalira okukwekera essimu ye. N'aggyayo akabundu. Ne bano baali badi. Nva mu nju yange. Yawulira ebimyansa munda, jjukira ali balina emmundu eziriko sound depressor. Lwe lutalo lwali munda. Musajja atunga atidde. Sajja lyamugwako. Mr. Lewis would like you to get back to him, make your payments, and keep your motherfucking mouth shut. N'agamba ne omukulu yayagadde okuleka ndi abaako kyayogera naye Bwana Lewis. Era omwago gukuume ng'ogusirise tubaako wolabika okuba ni olugambo olusaasaanya. Omwana baagenda naye. Omwana bwe bagenda naye kaali kakutte taabu ne bagitwala. Baasibira wano. Taabu n'akikuba eri kibebentula screen bw'atyo bwe yagyonoona. Kati n'akisuula wano. Owakasasiro wano gye bajja. Jjukira kasasiro oyo mugaso ku bantu abamu baddayo ne bamuprosesinga okukolamu ebintu bingi eby'omugaso. Gamba ng'ebokisi ezo oziricyclinga. Hey. Why? Hey, we got a problem. Tulina obuzibu. You were supposed to only shake him down. Wabadde mulina mukangamu. Fucking coma right now. Kati essaawa eno ali mu koma. Look, things got wild. I had to do what I had to do. Ebintu byanyonoonese nange byanyonooneseeko naye nkola ekyo. What witness? Waliwo abadde alaba. Ani abadde alaba? Queen mwana muto. What are you saying, you fucking idiot? They don't have a little girl. Kiki oyogera nti omwana sibalina baana. Where's she now? We have her here. Akaana kamanyi ekikweni tukalina wano. What do you want me to do with her? Nkakolera ekyoba. I don't know. That was Simanyi. part of the plan. Ekyo tekyabadde mu pulaani eky'okuwamba omwana n'abatubye mugende mukange mu loodi. Yeah. Yeah, do that for now. Let me figure out a way to get rid of her. And don't call me anymore. Naye toddamu okunkubira gwe mufune engeri gye muyinza okulabika nti mukola ki. I'm sorry. Musaasa mukimaliriza. I had no idea that they were gonna take it this far. Nali simanyi ebintu bigenda kuba biwanvu bwe bityo. Era ye ne mukazi we yali tamanyi ebintu binaaba biwanvu bwe bityo. Mukazi we yaani? My daughter was Bano ba lupanka. held in a fucking warehouse for days. Ono ye mwami Innocent 7-year-old daughter from your house. Omwana nga w'emyaka 7 n'aleka okuba nti bwewambibwa mu nnyumba yo, kubanga alina obutakkaanya ne banne be yakolagananga nabo ku mulimu. Baamukozesanga emirimu gy'obufere n'ayagala okita. Ate mu mbeera ng'ezo eza kampuni ez'amaanyi baba balina ebyama byabwe n'olowooza okubisaasaanya, oba bw'obagamba nti mbavuddemu baba balowooza kimu kya kubisaasaanya, ekiddirira baba balina kujjawo. Kyova olaba waliwo abantu be mulina okukolera nga bamafiya, bw'ojja okubakolera tebamala gakuleka kugenda, kubanga oba oyinza oba exposinga. Kati loli baali baagala mukangamu kubanga baali bakyetaaga omukozesa mirimu gyabwe egy'obufere, ate ye ng'abikooye, kyekyaleeta ebizibu bino byonna. Kati omukulu yuno atambula avaawo agenda ne waba piki ezijja bbini, waliwo piki ezitusalako storage. Hey, Raz, keep an eye on those two bikes in the back. Bali mu kyovo, yavaawo etanga ddamuli zino ne zigoberera limozini y'omukulu nekwata muli. Omanyi ng'onoomanya omuntu oba goberera batagoberera, ekyo olina okukola. Zaayawukaniramu wano, endala ne zigoberera enjeru. I'm sorry, Mr. Lewis. We got a couple of maggots rolling up on us. Huh? Here we go. Here we go. Lock close. Hapana, One on your left. ne bazijjayo. Ha! Katonda watu. We got two more back there. Waliwo abagoberedde boosi babiri, epiki ebbiri zagoberedde banene nazigoberera boosi. Boosi ali mulimu badduke, ne wabaawo endala ejja. Muze muzanyira kwani? Banne, ezo gampeddeko, gakuweddeko. Eno essaawa gakukugwako banange. Wewe kira ensi yebase kuyeka. Bali baali basirikale bamagye, bali basirikale bamagye. Kwata essasi. Yaw! Mukulu asobeddwa sente ezo ennyingi, ezo ezo ezijjanga endalu zibaako eŋŋuumi. Motoka ejaminze ayiribiza abantu, bantu bagenze ku bitanda. Ogenda okwetegereza neeyimirira ne bamusalako. Roll the window down. Oluggi ne lweggula. Ani agivuga? Emmotoka yeesibye dereeva. Kiki boosi ayagala toloka naye emmotoka ha target ba mukono. Bodyguard miranga boosi saba bagitadde awazibu. All these guys. N'amulagako. Laba dereeva ye n'afuluma neyeyongerayo This. N'agamba bino byonna gwe wabitandika. Kill me. Kale ebimalirizo nzite oba osobola. Part of me aches for vengeance for what you've done, but this isn't that. Ku kyewandikoze olwa ku kyewakola wandibadde ottibwa, naye kati tukulabula. Finish. Ffe bwe tuti bwe tukangamu. Ono yakangamu byampi, kati bo bakangamu bya mmundu, nabo bajja omukangamu. Sniper gyali. Good. Kiryoke bamaze omukanga. Era bwaddamu okulabika ndi alumba amaka ga mukwano gwabwe, bajja mukola ku Smith n'ajjayo ey'abasinayipa. Okukanga kuwedde, baade bamubaze dda nga bamwagala awo. Kyebava bajjawo zirukunama bakwate okulabika ndi beeyongerayo. Ekibaleese kiwedde. Mugagga ono bazze mukangamu, tolowooza ndi ssente esobola okukola buli kimu, naffe embeera tusobola ogireeta okugagga. Kati yafuluma nga bodyguard n'ebyoku bodyguard abikooye. Abasajja bakusalako ne bakusa abantu we bayinza okubbira kibooko ne wabula kuyamba. Kyava akwata essimu yeebuzeebuze, alina kunoonya ngeri yonna gy'alina kukwata kuba okuva wano. Embeera bano bo bwe tebagisanyalaza. Kale nno mwana mulenzi gakwata kuba okulabika niyongereyo hante nate engalo gyeminze badde nkoleza yene badde kutusibako bannaffe aba Triple Overseas Agency nage bangi bannayuganda bafunidde emirimu mu nsi ez'ebweru, basangwa Lukuli Nanganda stage wennyini, era woofiisi zaabwe booziraba ekyengulu awo. Yatuuka kyava ajja alabike okuba nti ate ayongera okulabika nti asabira omukyala. Omuntu lwakufaako n'olabika nti olemererwa eky'okumusabirayo essaala yonna, kale nno omwoyo gwe guba guli mu bizibu byereere, kuba omuntu buli waafa ne wabaawo abamusabira ne gy'ali mu ggulu ate benkera. Ready? Ready? Set. Set. Go. Go. Miss you always, babe. Nja kusubwanga mukwano essaawa yonna. Kyava yeyongerayo n'omuto bagenze labika ndi baddamuka. Bazungu tebalina kika, buli afa bateeka awo babaako ne kifo ekiri gazetted wano we basambwa abawa bavudde mu nsi. Situyinza kusukako awo. Yawandiikiddwa Prince Bagdasarian ate nga Sharry Kim ye producer waayo, so nga Joseph Daniel era producer, Robert Shini executive producer wamu ne Jason Goodwill nga director of photography. Tubadde tulaba kano kennyini akamanyiddwa nga The Abducted 2020 ba 2020 ate nga lijemize nkuweereza akuume. Tryna keep me gas to flare.